Omwabale kwe kumira kumukutu kwa Ugandan lifestyle. Anze sega wa amorishi. Mbagala nyo. Naje msinzi ira. Omchala gwe nakugamba. Manyikidua nga Rionanta Nakato Namugirwa. Mwala wa salongo Mugirwa omugenzi kati. Munange na ya mara nafa. Mujukire mbozo je nabakolera omukyalo oyo yali yazaala abaana abawera ddala bataano mu September nga mwenda omwaka 2018. Baamubika ne bagamba nti afudde naye oluvannyuma nga baleese ne case mwe bagenda okumuziika n'asobola okulaga akabonero akalaga nti akyali mulamu. Yafa ku kiro ekyakeesa Sunday week ewedde. Ya nagina maso nukubira angazikiwa. Dulele mkumubika, era bakumano olumbe. Bwebaba kubile simu nti hao na chali mulamu, esanyu, neridao, era nebajaganya. Kati mama uomu geza manjikidua nga nalongo giraida na matofagaba. Tamaji mutebo agenda kula. Kubango mgeza alisa abana batano, beta go kulia, beta go kunywa, beta go kusoma. Abaana banene abataano amwattu bwe twogerera saa zino baweza egy'obukulu etaano era nga bwe twogerera kati abalenzi baliko babiri kossa n'abawala basatu kitegeeza basigadde mu mikono gye kubanga ne bawe bawannamwandu ono Nalongo Grade mama wa Leonanta Nakato ne bambi yafa. Kati waswa mugerwa era wakati munako nyingi nnyo yageze maso nokubera nga abika muganda we mulongo munne yageze maso nokubera nga abuka kibi nnyo kibi ddala esubi lyabadde likomyewo tyakyali mulamu ate laba lizemu neligwawo waliwo RDC au mu division ye Kawempe yageze maso nokubera nga akulu kusa amaziga oluvannyuma lw'okumukyusa ne bamutwala eyo esoroti muteso kadala disono nga ye Sulaiman warugembe juko ononono amunange bamusikiza amunne amanyikidwa nga Yasin Ndide ononono Yasin Ndide abadde RCC au mu division ye Kampala Central. Okitegeera bulungi nnyo. Kati mu mbeera bweti abamuziza Kawempe. Bamuziza Kawempe ono ne bamutwala esoroti. Wakati mu kumugamba aweyo woofiisi abaddeko ebigambo byayina okwogera. Mukwogera wano amaziga ugatandikidde omuyitamu. Bamulabye kusooka kunyiziira. Naati intima, amaso gamyuse, awo, omukunzi wa NRM, eyo Kawempe, manyikidwa nga sanyu na simbwa. Na agada maso nokubera nga yanguwa okujja okumusirisa, mne toka haba, mtu mukulu, chifuwa nga bachikujie koguma, agamanti amakage ne family, bibadde Kawempe. Erange eyo, jasinzi loka kalabi mini mujikati, umanga mumujeyo. Ni mutwala esoroti aondoza yakirabanga kibonerezo nyo kusizira akasala bara disike bafuna nzenda bangawo ate munanga ino kuguma obugumi kuba oluwo anonya kifo wechityo ngata china kati akutide munne amudinde mbigere ogana masono kuberanga alwanyisa ekibattaka ekiri Kawempe agamba kola bukubirire nga abantu bannafira bulamu bwabwe kubanga ettaka lissa munnange ezo ensonga nze mbadde zitunuulira nnyo naye obanga gwanziridde mu bigere katusabe otandikiraawo wenkomye byebyo bibadde side zeyo Kawempe nga RDC Sulaiman warugembe juko akulukusa amazigo olw'okumukyusa nze sigawa Moreshidi.